Gwechoba manya Grace Khan yo ebintu byaffe bya ndongo nze kidi ntambudde nnyo ndongo nsose kubako dansa nawo kimanyi nejija mu kuyimba. Kati era nzize ntambula bwentyo nenkwatagana n'abantu mu ndongo mwe twesanga. Era nenkwatagana naye. Byenzi na lebi munyuko buli omwanyumirwa amazina gange. Kati okuzina okwange kuba kunyumirwa kukunyumira osoko kumpita nenkuziniramu. Siri mubi mu kuzina. Just that ebya industry bimanyi pre meetinga ochalira ku munno mu vibe ne mu studio chikola chikuba kati wano ndi mu studio tomanyani ali mu studio mwezo bela yonga ali era ali yona yenga muyimbi nga tomanyi ne mu studio chigwera mu zina gogo wali ozina kwe kuzalira omwana ngwe chobo manyo yo omwana nze nagenda ne omwana yo kale yagwa obugwe nange samanya oba najja Nene nda batenga omwana wa mikisa nnyo omwana nazala mulungi ande omwana labika bulungi ancho vola bayira nagamba banyo omwana chaka labika bulungi chaka nzicho era nzala bana balungi bokka ndi omwana bamwesibyeko abantu banji besibye ku mwana omwana wange nengamba kangira mbalekera buli jondi masaka mwabanji je yonga ndi masaka nezi nira kubanga nyina sho nyingi zintambuza twagala okumanya omwana wa Grace Khan wo omwana wa Grace Khan oyo golaba afana nani gobo mulaba kalo sola muwa muntu chi bakwebyo tugende ku DNA ja tugende bakibiro musayi bagambe kididi bagera mu kibira no mwana nde ba mukebere ato ba mugambe kifanye si Luganda omwana yamala yota atawe kididi amfana na nyindo mimwa maso byenjogera nimba sente zaweddewo sente nina nakola chi nali nimba nze sina sente Ndi yala kanawulira mbwani amwesibako walu mimbe mulago bamwesibako omwana tumanyiwa anyo kugambye ade na sena gamba kididi banaye ngandi dempanga ne ngambo ye police omai na sente kale police omai ino labirira omwana era na gamba kati ya ino mulabirira paka era kati era naye waba mweta gansolo mumuwa ndi bize kati obo ina mulekero yo police oba china kuba ya ina so omwana si wa police oma nga ya mutuma ne erinnya batutekewo baleto omwana balete mama we balete kididi balete no ya yeto ma tata omwana obano yave ya gambe wange nga wemvuddeyo kubanze wange otegera chigamba mugere mubabuze tukoze ebintu bingi nze meeting abantu banje kuva una vira Grace Khan gucho bomanya Grace Khan kogedo mubuze aja kugamba kididi ya yagala omwana we yatayagala muleta yamanyingira munywe sobe bilagala lagala Lwaki Grace Khan mukogera Tia kuogera kwa ya yogera ku Prince Omayeka. Anti ati atenza ata ina buyambi za so kunjogera ku buyambi sina. Nze ndi muhavu ale sina sente. Nda mugara tudanga mukunjogera. Nze no izo Grace Khan zo anakunjogera. Gwasa mabamu gamba yogera tata atide. Akati oyo Prince aja kubulira amazima. So ndo amendi ya sima Prince omo mwana. Gwo cho bomanya. Amu musibire ko dala kubana nge chenjagala. Obuyambi buba bujja nange mfuna obuyambi ntera ne kubira ku Grace ne mugasindikira yechebiri. Imba yela. Nulimba lwa muzinyi luntawanya nakubye ulimba lwa muzinyi nga ne wananga wendi omuzinyi nza abana bampise mu ngalo ade nyine mikisa nzina na isirabirira muzinyi nzinyi adala amazina ne site kayo buyambi lwaki omwana muleko okulira ebweru natakulira mu nyumba omwana oyo aina kulira bweru ko nze nange ande kankubulire omuntu akulidde ebweru oba machuwa atoge chikwangira nokulinya nyonyi Nzine bitu byenda abantu akulide bweru kubana gina kulira bweru na kulira ku street bye bisima byenkola ki bye nina wade sina sente nyine bisima kati omwana aine mikisa ere mikisa kasaja jane omwana ne muzala bwende baga omwana mulungi kasaba na bagamba omwana mulungi na atunda olwo bulungi bwe ne ngaba kidide ndi watufu nza lete bijimu Nicho chubula mbade gamba polisi omate ya soweleze kumi mudachika bili Nzi chesita sobola Mwishikidi, nese jawele za kabiri kasa tuza data. Mwana kumuteka kumitimba gano wala govulu njibwe. Mwishikidi muwa manyo mwana. Ngena gamu wa, elaka dutupa kudieni, kugendira umu church. Kwanze dini ya yangi ya wakulistayo. Mama ya lea kati mteke mdini endala, yewa dini endala. Kati kuchubu manya. Ngena mugamu wa, ngayo mwogede, ngena kukunono umwana. Okuja konga noli ya mwagala, okumula bilia prince omana imu muwe. Nganze kididi kubasina buyambi. Ne mwana ya gara nyota atawe, ne wanda basanyuka.